Wakati mkuwa tegekera ulusomo lwokusatu aba kampuni ya Chapa General Enterprises ngabano webakolera prestige badiza abawagizi baabwe ngabano basasulidde abayizi school fees w'olusomo lwokusatu kono okuba webirabo omuli prestige margarine nala noodles lanzo bathing soap kono ebirala nga bayita mukazannyo kaabwe akawangula school fees akabadde kayindira ku mpewo za Delta TV Tukole jamaa elimu emiti 10 eja 1 kilo half ya box ebamu emiti 5 eja 1 kilo Eje miti etano jibamu grams imeka. Correct. That is past. No dozi noziku kinga in only 3 minutes. Iyo. Singa mbabana ankaga nga bogambie. Mklasi ya mwe. Iyo. Buli omu nebamu wa maza gocha ne paketi ya nodo. Iyo. Chiba tuwalida vude chi. Nga mutandikira kumu mmalida kumu. Abana ankaga okufumba no dozi buli omu. Uyumu wabanga inakazina kutadumu mwundi buu. Yes. Very brilliant. Abayizi ko n'abazadde abawangula babukereza nkokola ku mpewo za Delta TV okwefunira kwebyo ebyali mu buwanguzi bwabwe era wano senkulu wa Chapa General Enterprises Haji Yasin Kazibwe wakati musanyu eringi akwasizza abawanguzi bano school fees nga wabula ekyenjawulo zino zibadde zasasuddwa dda mu banka ez'enjawulo abayizi ze bakozesa million emu mu emitwalo 2.5 abachapo baba prestige bank slip eyo bagisasudde. So, Mr. Michael, this is the school fees we paid for you. Thank you very much for answering my questions. Bank slip here, yen yasa subwa eko 420,000 premium rates. Nabanga na yasa subwa yasendi yoku besim. Ochidi? Mchalo na yeto yasa subwa senteze. I think zaba demeka. Chinana mu munana. Iyo yu, naba hizi wano, nala nodo zolde wazi funyeko. Gemakona makazi agensa njizino katikitu ina mkatari. Haji Yasin Kazibwe ategezeza. Ngawe bagenda okweyongera maso n'enkola eno buli mwaka. Okulaba nga badiza kuba customer wabwe. Okusima okukoze sebi ntubi ya kampuni eno. Sige tu government. Tukwatideko abantu. Netutambula nga tutambula na abana. Mwostege zenja ulo. Chiba chiru njinyo. So alie yo umayewa Delta TV. Weta nilevi ntubi ya firma nyanti. Akasenta katona uketufuna kona amagova. Ati nafetu diza kochi. Abantu wafetu wanga. Obra mbogia na maso. Tukula mkula. Netu wanga. Tuyambagana mungeri ngei. Aba mkubaizi betuwa gedeko na buu. Aba wadaba sanyu febia nsuso. Batubuli demitende ya jeba itamu. Okutuka kubuanguzi. Ere wano neba kubidiza baizi vanawe. Kona abantu wona okweta nilevi ntubi ya kampuni eno. Aba prestige majarin okutuwa school fees. Era njagala kubiza abana abali eyo. Namwe mukwese ebintu aba prestige margarine bebakola namwe mwangule school fees. Esanyu prestige margarine and Delta TV mbasu era mbasubiza nti ngenda kuba dizao nga nsomye bulungi tamu eno. Nebaza nnyo prestige company okumpa akakisa kano nanga okuwangula fees era nebaza nnyo Delta TV. Ate baba zadde babayizi bano nabo bategeezezza nga bali abasanyufu okubatikkula omugugu gwa school fees ow'olusoma luno era nebebaza aba prestige kone Delta TV okubawa omukisa guno. Naffe mwetwafunidde akakisa kano okulaba bazira kisa bano nga batuyambyeko ku baana baffe. Kozaamu ebintu bya prestige tusobola okubeera nga tuwagira ate namwe musobola otuddiza oboolyawo omukisa omulala tuyinza okugufuna next time. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.